Kano ke kadde kalanchawa n'omusumba Binaisa Emmanuel kosa ne Pastor Brenda Marions Binaisa okuva ku Righteous of God International Ministries. Kale tweyungeko ne Mukama akuwa omukisa. Mukama twagala mwebaza nate olwaleero mu ssaawa eno ey'amalya g'ekyemisana nga bulijjo twagala gulumiza Mukama oyo atonyesa enkuba atuwadde omukisa okubeera abalamu, oyo atwagadde ennyo ennyo bw'ati n'atussaawo, oyo awonyeza ebirwadde byaffe, oyo atusaasidde ebibi, oyo aggulawo ne wataba awaggalawo. Twagala kumwebaza nate olwaleero mwabali eyo abatugoberera ku Facebook live oba ku YouTube live at Righteous of God International Ministries. Kyemukola kyamaanyi nnyo era njagala kutwala omukisa guno okubaaniriza n'okubasaba mugende mu maaso nga musheyaringa nga mubuulirako abalala ku bikulu Mukama Katonda byakoze. Waliwo amaanyi mu kigambo kya Katonda, nammwe abaliko 103 Dunamis FM wano mu kibuga ky'Emukono n'abatuuliriza okuva eyo yonna gy'osinzira otuwuliriza, nkwaniriza ak'ensusso. Njagala kugamba nti Katonda waffe akyakola ebyamagero. Njagala kugamba nti Katonda waffe akyasonyiwa ebibi. Njagala kugamba nti Katonda waffe akyayimusa abanaku mu ngeri ye n'abajja mu nfuufu n'abatuuza n'abalangira. Njagala kugamba nti Katonda waffe akyali waggulu w'ebintu byonna, akyali waggulu w'emitawaana gyonna, akyali waggulu w'abasamize, akyali waggulu w'emisambwa, akyali waggulu w'abalogo, akyali waggulu w'emajiini. Katonda waffe ali waggulu w'abakabaka, ali waggulu w'abakulembeze b'ensi ezisinga amaanyi. Katonda waffe akyali waggulu era tukkiriza ekigambo kye kikyakola, era engeri ye gy'akolamu ebintu bye ayita mu kigambo kye. Bayibuli egamba yatuma ekigambo kye, ekigambo kye ne kibawonya. Engeri yokka Katonda gy'akola ebyamagero ayitira mu kigambo kye. Engeri yokka Katonda gy'awonyamu abalwadde ayitira mu kigambo kye. Era olwo twagala kukkiriza Katonda, twagala kusaba Katonda, gwatuwuliriza twagala kusabira, naawe atulaba ku Facebook live ne ku YouTube live twagala kusaba wamu naawe nga tukkiriza Katonda agolola omukono gwe akwatire ddala awaweetaaga okukwatibwa, nga tukkiriza Katonda agolola omukono gwe akuwonye ebirwadde ebyo, kubanga emigga egyakuwa Yesu gituwonya. Mwana wa Katonda gyakuwonya luli, gikuwonya olwaleero era gikyakuwonya mpaka nkya. Katonda amaanyi ge tegalemererwa, Katonda omukono gwe gw'amaanyi. Katonda akola enjawulo mu baana b'abantu. Kati gwali eyo atuwuliriza ne bw'obeera olyawo mu katale w'okolera ng'otumbudde reediyo yo, ne bw'oba olyawo ku buca w'okolera oba mu supermarket oba mu kakkalabizo lyo oba mu kifo kyonna w'osinzira otuwuliriza, njagala kukwaniriza nkugambe nti Katonda waffe akwagala, Katonda waffe alina amaanyi era akyakola ebyamagero. Mu puroguramu eno omulembe gw'ebyamagero twagala kukkiriza Katonda agolola omukono gwakolera ekyamagero, kubanga ekyamagero mmere y'abaana, ekyamagero mmere y'abaana. Buli ali eyo ng'olina kye weetaaga, kyandiba kya mubiri, kyandiba kya mwoyo, ne Katonda waffe alina amaanyi agakikola. Obudde buli mu mikono gye. Yesu essaawa ziri mu mikono gye. Obulamu buli waali, obugagga n'ekitiibwa biri mu nnyumba ye. Kati gwe mwana wa Katonda bw'oba okkiriza Katonda nti kisoboka, Katonda agamba byonna bisoboka eri oyo akkiriza. Bw'oba okkiriza Katonda nti siriimu asobola okuwona, Katonda agamba byonna bisoboka eri oyo akkiriza. Bw'oba okkiriza Katonda nti abasamiza bagenda kuggwamu amaanyi, byonna bisoboka eri oyo akkiriza. Kaakati nga tusaba Katonda, njagala kukwaniriza wano olwaleero
manya ganzo omusumba Emmanuel Binaisa okuva ku Right Ears of God International Ministries wano mu kibuga ky'Emukono okwata ku kyekayungo b'ekyebugerere okuyana Mukono boarding school opposite Delta petrol station wano Katonda we yatusimba okubasabira okukola eby'amaanyi okusaba Katonda esaala n'agidda mu linnya lya Mukama waffe Yesu ndine munnange leka atweyanjulire abali abatuuliriza mwenna tubalamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu ogwo ali ku Dunamis FM tukulamusizaako ate naawe ali ku Online Church tukulamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu kati gwali eyo olwaleero nina essanyu okugamba nti amakanisa baagagula gwe yandyagadde okusabako naffe jangu tusabe jangu tugatte emikono jangu tukabirire Katonda Katonda yabonyezza abalala naawe akyasobola okuwonya Katonda ayambye abalala naawe asobola okuyamba kati gwagamba asobola tuuka ntya services zibeerayo ddi services zaffe zibeerayo counseling ebeerayo ku Lwokubiri n'Olwokusatu okutandika ku makya paka ku ssaawa 11 gwe wootuuka gwatuuse gwe tusabira n'ogenda wootuuka era nga tukusabira buli atuuka gwe tusabira n'agenda ate ku Lwokuna tubeera ne Jesus Clinic lye tuyita eddwaliro ya Yesu olina ebyagaana olina ebyalema olina endwadde badde kulemeddeko olina ekizibu ekibadde kikulemeddeko kati kirete ku Lwokuna mu Jesus Clinic ate ku Sunday tubeera ne service 2 ku Sunday service 2 esooka etandika ssaawa 2 paka ssaawa 4 jjukira mwana wa Katonda baagala abantu 7 era abantu 7 webawera nga tuggalawo gate kati gwasigadde ng'olinda olunaku olulala ate service endala etandika ssaawa 4 paka ssaawa 7 kati gwe yandyagadde okusabako naffe tukwaniriza jangu tusabe omuntu asaba awangula bingi omuntu asaba Katonda amusisinkana omuntu asaba Katonda amuyamba kati nawe jangu twegatteko tukabirire Katonda akola ebikulu tukabirire Katonda akola ebyamaanyi tukabirire Katonda asumulula nawe ajja kusumulula musumba Bayibuli egamba nti tunaabanga waggulu wokka so si wansi tugenda kubeera waggulu so si wansi mwana wa Katonda gwatulaba ali ku Online Church nawe ali ku Dunamis FM olina kubeera waggulu no matter what embeera egamba ki bizibu ki byoyitamu amakabi amaziga ki omaze ebbanga ki ng'obonaabona olwaleero tulangirira nga baweereza ba Katonda nti ekisa kya Katonda leka kikuyimuse kikujje wansi w'oli kikujje w'osiraanite obeere waggulu wokka mu linnya lya Yesu musumba wansi tewalina kubeerawo mwana wa Katonda omuntu talina kubeera wansi ng'akkiriza Katonda kubanga ekiwandiikibwa kigamba nti tugenda kubeeranga waggulu we tunaagondanga we tunaamukkirizanga we tunaatambulanga naye we tunaamusinzanga tugenda kubeera waggulu abange tusabye Katonda nti mu mirimu gy'obeere waggulu mu buweereza bw'obeere waggulu mu byokola obeere waggulu gy'otambulira obeere waggulu abange obeere waggulu wokka era nangiriranga nabbi wa Katonda nti gwe togenda kukka sikanga waliwo abakwesunze nga bagamba agenda kukka nga bagamba agenda kulemererwa waliwo abeesunga ne bakola bukukuulu ne batuula mu nnyumba zaabwe ne batuula mu bisenge byabwe ne batuula mu madiro gaabwe nga beesunga okulaba ng'olemererwa naye bulira mwana wa Katonda buno obubaka bubwo gw'olina kubeera waggulu togenda kukka ne banaakola batya ne banaayogera batya ne banaakuwalana batya gw'ogenda kubeera waggulu wokka mu linnya lya Mukama waffe Yesu ogenda kubeera waggulu yes ffe ng'abaana ba Katonda tulina kubeera waggulu twatondebwa kubeera waggulu ffe ng'abaana ba Katonda twatondebwa kufuga ffe ng'abaana ba Katonda twatondebwa kubeera mitwe kati buli kyonna ekyagala okufuula omukira naffe tukikutulira mu wakati buli kyonna ekyagala okuteeka wansi ne bwebeera mbeera ne bwegaba mabanja ne bwebibeera bigambo by'abantu nga byagala kuteeka wansi ne bwebibeera byewamu ne bwebibeera biteega ne bwabeera nnyabingi ne bwebibeera bakiwezi buli kyonna ekyagala okuteeka wansi naffe twagala okikutulira ddala twagala okigaana twagala okimalamu amaanyi era twagala okugamba nti ogenda kubeeranga waggulu wokka togenda kubeeranga wansi agamalogo geewamu agagala okuteeka wansi ebyo ebiteega ebyagala okuteeka wansi tusaba Katonda omulamu
mbabuulira nti mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu ogenda kubeera mutwe abo wooli ne bwoba oweereza mu nnyumba ne bwobeera housemaid Katonda bw'aba yakuyita okubeera omutwe Musumba Brenda ne bwobeera housemaid Katonda nga yakuyita kubeera mutwe osobola kubeera omutwe Esther yafuuka omutwe nga yali maid Yusufu yafuuka omutwe nga servant basebo ne bannyabo tewalisobola kustopinga Katonda kukola Musumba ako koyogedde katuufu Dawudi yafuuka omutwe nga yali mulonzi wa ndiga kiki ekitegeeza mwana wa Katonda oyinza okuba olina gy'oli ng'olabanga ati ebitasoboka eyo gy'oli eyo mu kyalo awo obaoli we bakunyomera awo ku kyalo awo oba mu nnyumba eyo mwoli oba mu buweereza obwo mwoli ng'otidde lekerawo okutya bayibuli egamba etya nti Katonda waffe anaakufuulanga mutwe so si mukira onaabeeranga magulooka so si wansi olwaleero luno ng'oggyemu okutya ng'olese okutya ogenda kubeera waggulu mwana wa Katonda ogenda kubeera mutwe omwana wa Katonda sifaayo mbeera kitoyitamu sifaayo kizibu kitoyitamu naye Katonda waffe waayogera n'okukola akola oyo yasuubiza mwesigwa n'okutuukiriza agenda kutuukiriza abange eyakusuubiza eyayogera ekigambo ekyo n'akyogera wano mu bayibuli abange mwesigwa agenda kutuukiriza byasuubiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Leero twagala kugaba n'ekigambo kya Katonda okuba mu kitabo kya Zabbuli essula ya 19 olunyiriri lwa 28 Psalms Zabbuli 19 olunyiriri lwa 28 Musumba Brenda abali abatuwuliriza era batulaba tuli mu Psalms 109 verse 28 Psalms 109 verse 28 Zabbuli 19 olunyiriri lwa 28 Bayibuli egamba bw'eti bo bakolime naye ggwe ompa omukisa bwe bali golokoka balikwatibwa ensonyi naye omuntu wo aliyimusiba. Let them curse but you bless. When they arise let them be ashamed but let your servant rejoice. Amen. A blessing amidst curses. Katonda agenda kuwa omukisa wakati mu bikolimo wakati nga abantu bagamba tekisoboka wakati nga abantu bakusekerera wakati nga abantu bagamba waggwamu wakati nga abantu bakunyooma wakati nga bagamba famire yewammwe teri kalungi kaligivaamu wakati nga basengawo yakolimira wakati nga bagamba ennyumba ye maama weeriko ekikolimo wakati nga oyo bosi wagamba togenda genda maaso wakati nga bagamba abaana b'enda ya nnyoko muliko ekikolimo wakati nga wokolera buli omu agamba ojja kulaba wakati nga bagamba ne bw'olikola otya wano tolizimbawo nnyumba wakati buli omu ng'alindirira ekibi kikutuukeko wakati nga buli omu alindirira ogwemu ogende wansi osebengerere oswale wakati nga buli omu alindirira okulaba ng'okaaba wakati nga abalogo baloga abafuuyi b'emmindi bafuuwa abeesibayirizi bazeesiba wakati nga buli omu akulindiridde odde mu kyalo ng'osiraanye wakati nga bagamba ne bw'olikola otya mu makaago tolizaalamu mwana wakati nga bagamba nga bakugamba olina okudda Uganda ngamba gwe yalinya ennyonyi wakati nga boogera wakati nga bakulitisayizinga wakati nga bakulemesa wakati nga bagamba gwe tolibeera bulungi bayibuli egamba leka bakolime ayi Mukama naye ate ggwe ompa omukisa abange leka bakolime naye Katonda waffe akuwa omukisa omanyi Musumba Brenda Katonda embala ye yakugaba mukisa Katonda ekikula kye kyagaba mukisa Katonda ekikula kye kyakuyamba buli muntu ajja eri Mukama amuyamba buli muntu ajja ng'aliko ekikolimo amuyamba buli muntu ajja nga bamunoonya amukweka. He is the city of refuge. Buli muntu ajja ewa Mukama nga byagaana bitereera buli muntu ajja ewa Mukama nga tebamwagala afuna feeva ate Katonda amanyi okuwa feeva abantu be bagaanye Katonda amanyi okuyamba abantu be basudde
kiteese naye ayi mukama gwempa omukisa basebo ne banyabo njagala kugamba sifayani akolimira sifayani atakwagala sifayani akuteeka wansi najje bakoma okuteeka wansi katonda gyagenda okoma okuwa omukisa gye bakoma obutakwagala katonda gyagenda okukoma okuteekawo ekkuba awatali kkubo gye bakoma okulemesa katonda gyagenda okoma okubeezaawo leka bakolime naye mukama mpa omukisa musumba binayisa amazima abantu bakolima waliwo gwetwogera nayeeyo ng'otuwuliriza nga gwe tata we yeyakolimira waliwo omulala gwe twogera naye nga gwe ssenga we yeyakolimira waliwo omulala atuwuliriza nga gwe maama we yeyakolimira najje munengoye n'akunama waliwo omuntu atuwuliriza nga gwe ekikolimo bakolimira naye nga bamaze okukolima katonda waffe agenda kuwa mukisa abange nga bamaze okukolima katonda agenda kusanyusa abange nga bamaze okukolima katonda aliko ekirungi kyagenda okukola leka nkikugambe ekirungi kyagenda okukola bakiyita mukisa ebikolimo wadde babikolima wadde bwebiri wadde bakolimira nga bamaze okukolima bukka bakolime tetugenda bagaana kukolima tetugenda gaana bantu babakolima tetugenda gaana bakukye bakolima tetugenda gaana babakola nabakolima tetugenda gaana abo abatakwagala kukolima abange bajja kukolima waliwo n'alyawo ng'otuwuliriza nga gwe nyezaalawo yakolima agamba olina okunaba mu makaago naye kankubuulire mwene wa katonda nyezaala nga kukolima katonda agenda kunyweza mu makaago ekansiremu nkubuulire waliwo omulala alyawo nga gwe ssengawo yeyakolimira ng'agamba nedda gwe tolibeera bulungi naye leka nkubuulire mwene wa katonda nga ssenga akolima katonda agenda kugaggawaza waliwo omulala gwe bakolimira okuva mu famire yewammwe nga bagamba gwe tolifumbirwa nemikwano gyona gyewegibeera gyogera tegikulangirirako birungi gikulangirirako bikolimo byokka gwe tolifumbirwa naye nga bamaze okukolima nga bamaze okwogera ebyo katonda agenda kuwa mukisa nawaye yatuwuliriza waliwo tuwuliriza ng'oli ku mulimu nga neibawo buli lunaku yakolimira ng'oyo gwakola nayawo buli lunaku yakolimira naye nga bamaze okukolimira katonda agenda kuwa mukisa aleeta abantu musumba dawudi yalina kyeyali ayitamu dawudi yalina ekintu kyeyali ayitamu ng'abantu abamukolimira ne beyesiga bamukolimira nga n'abali mu nnyumba ye bamukolimira nga ne bali wabweru bamukolimira waliwo omuntu gwenjogera naye nga gwompuliriza bulungi nnyo naye nga no buli muntu yenna akolimidde nga mu butuufu oli akolimira ku makya n'osisinkana omulala tolina kyewamukoze n'akolima n'osisinkana ne bwakola bulungi n'akolima naye baleke bakolime katonda agenda kuyimusa waggulu abange nga bamaze okukolima musumba katonda takuleka mu bikolimo byabwe leka nkiddemu opulirize nga bamaze okukolima katonda takuleka mu bikolimo byabwe abanga agenda kukwata ku mukono akuyiseewo nga bo bakyakolima akuteeke waggulu nga bo bakyakolima akuwa emmotoka nga bo bakyakolima akuwa obufumbo nga bo bakyakolima akuzimbira ennyumba nga bo bakyakolima ewebeyo diguli nga bo bakyakolima amaka gaterere nga bo bakyakolima katonda akusanyuse ebyo byagenda okukola nga bakolima kakuwemu omukisa nga bakyakolima musumba brenda katonda yakuwa omukisa waliwo esaala gye tusaba olwaleero aboogezi nga boogera nga tebasirise nga bagamba onaagwadde nga bakusongamu enno nga bagamba olina okusiraana nga bagamba ne bw'olikola otya ojja kulaba wano togenda fumbawo nga bagamba olina okuva ku mulimu ogwo bagenda nga kunipootinga bagamba ogenda kusiraana bagenda kulemesa nga bagamba waliwo omusumba n'abakolima ne bagamba nze gundi nze wenkola ekintu nze tewali kiyinza obangi bagamba nze nabuuka nze gwolaba nabuuka ekiira abalala bagamba nze gwolaba okujjako nga siva busoga bagamba nze gwolaba okujjako nga saasomoka lwera abalala bagamba nze gwolaba okujjako nga siri mwana wa gundi nze gwolaba okujjako nga siri mulango naye ne waanabeera wa kikaaki n'akolima katonda agenda kukulaakulanya ne bw'aba ava Kongo ne bw'aba ava Zaire ne bw'aba ava Sudaani ne bw'aba ava Rwanda ne bw'aba ava Tanzania naye ng'agezaako kukolimira bayibuli egamba leka bakolime kitegeeza musumba brenda tosobola kugaana bakolimi kukolima tosobola era leka bakolimire beeyongere na bungi tosobola kugaana balogo kuloga musumba gye bakoma okweyongera obungi katonda gy'akoma okuwa omukisa olinga atasomangako mu
nti anteekateekera emmeeza mu balabe bange wakati we bali abatakwagala olye ogenda okuliira wakati we bali abateekala ofumbirwe bagenda kulaba ng'okumbakumbagayo wakati we bali abo bennyini abatayagala okole bagenda kulaba ng'osimbye bakastomers wakati abo we bali abagala bubeere deported bagenda kulaba ng'oli promoted wakati abo wennyini we bali abatayagala ozaale bagenda kulaba ng'ofunye olubuto wakati awo nga bakolimira abaana bo nga bagamba ebibyana bigenda kubeera bisiru nga bagamba abaana tebalibeera bulungi nga bagamba abaana balina okusiraana awo wakati awo nga bakolimira abaana bo katonda agenda bakulaakulanya abagenda kulanga nabbi wa katonda nti gwe tofaayo totunuulira kikolimu totunuulira nyakolimira totunuulira nyakwogerera bubi katonda gwobeera otunuulira nga bamaze okukolima katonda agenda kwimusa bayibuliyegamba baleke bakolimehe bonga bakolima katonda agenda kuwa mukisa todamu nakukaaba kubanga waliwo akolimidde todamu nakukaaba kubanga waliwo akwogerera obubi todamu nakukaaba kubanga waliwo akutambulirako ku mugongo gyakoma okulima empindi ku mugongo katonda gyagenda okukoma okuwa omukisa gyakoma okukongerako ebigambo katonda gyagenda okukoma okuwa omukisa ate musumba Brenda wakati awo abantu we bali abatayagala osomoke abatayagala obeeko kyotuukako katonda wakubeera omukisa ne bakwatibwa ensonyi wakati awo wennyini lekerawo okwekonoma lekerawo okwekubagiza lekerawo okutuula ng'omutwe ogutadde mu magulu lekerawo okutambula ng'okotesa ensingo lekerawo okutambula ng'obala engalo kubanga gundi yakwogeddeko kubanga gundi takwagaliza kubanga gundi ayogera bino kubanga gundi andowooleza bino lekerawo okutukoteka omutwe wemasekati awo abantu abo we bali ngambye masekati awo we bali abatakwagaliza katonda wagenda okuweera omukisa katonda wagenda okwimusiza bayibuli egamba nti we baligolokoka bagenda kuswala balikwatibwa ensonyi ne baswazibwa wulira mwana wa katonda buli eyakugolokokerako yenna agenda kuswazibwa mu linnya lya Yesu ate musumba Brenda tewali muntu yali agolokokedde ku muntu aweereza katonda n'ataswala kakiddemu ogwokubiri mu byawandiikibwa byonna okuva mu lubereberye njagala kukakasa mpaka mu Malakayi mpaka mu Revelation tewali yali agolokokedde ku bantu ba katonda n'atakwatibwa nsonyi n'ataswazibwa katulira mwana wa katonda bagolokokeddeko bakubuuza katonda waaliwa bagwakkiriza aliwa bakubuuza katonda gwoweereza aliwa bakubuuza katonda nga takuyambanga bakubuuza nga tukulabye osabidde ebbanga ttene bakugamba tukulabye oweereza mukama ebbanga ttene mukama byakkoledde biriwa buli akugolokokeddeko mwana wa katonda njagala kugamba bayibuli yo gyosoma egamba the wicked shall not be unpunished wuliriza mwana wa katonda tebagenda kumaliriza nga tebaswadde naye ate gwogenda kufuna okuganja naye ate gwogenda kuyimusibwa naye ate gwogenda kusanyusibwa you are going to see the end of your enemies njagala kugamba mwana wa katonda sifayani atakwagaliza musumba Brenda sifayani atakwagaliza nekyenfaako yani akuwa omukisa musumba nga be wayamba bakugolokokeddeko nga be wali oyagala bakugolokokeddeko nga famire yo ekugolokokeddeko nga yo gwokola naye akugolokokeddeko nga bajjayo bakongerako ebigambo nga bakuwaayiriza nga baagala osirane nga bakola byonna leka katonda wabaswaze agolokokedde ku makaago katonda waleka amuswaze agolokokedde ku buweereza bwo katonda waleka amuswaze agolokokedde ku mulimu gwo abange katonda waleka amuswaze bayimba egamba nti bajja kugolokoka bwe baligolokoka balikwatibwa ensonyi abange waliwo boogenda okulaba okutandika na leero nga bakwatibuddwa ensonyi nga bebalabala bwebazibaazi nga batya n'okutunula mu maaso ekyo leka kikubeereko mulinnya ya Yesu omwana wa katonda omulamu waliwo abakwimukiddeko katonda bagenda okukwasa ensonyi bayibuli egamba bagenda kuswala bagenda kukwatibwa ensonyi kino kitegeeza eki musumba Brenda bagenda kulwana bajjeyo amaanyi gonna ge balina bagateekebwa okulwanyisa balaba end of the day katonda akuyambe katonda bw'aba akuyambye bagenda kutunulira nga tebakusobola bagenda kutunulira nga wooli tebasobola
ekirwadde nga kiri mu mubiri gwo nga kikuluma Katonda agenda kukusanyusa nga kiwonya ate leero abange leero mulanja weno wetunagendera okimaliriza nga nawe olina obujulizi tunagenda okumaliriza lanjawo musumba ng'abantu basanyusa leka bakolime naye Mukama mpa omukisa leka baswale bakwatibwe ensonyi naye ate gwe ali Mukama osanyusa omudduwo balina bamusumba Binayisa ne bwebeera ministry wabeerayo abakolima nga bagamba eyo ministry erina okuvaawo ne bwe bubeera buweereza nga Katonda yakuwa obuweereza wabeerawo abakolima ne bagamba togenda genda mu maaso naye gye bakoma okukolima togenda ogenda mu maaso gye bakoma okwogera gye bakoma okusongamu ennu Katonda gy'agenda okoma okuggulirawo enzigi waliwo omuntu atuwuliriza nga boogedde nnyo mpaka n'owulira ng'oyagala bivaako boogedde nnyo mpaka n'owulira ng'omusajja oyo oyagala muleka boogedde nnyo mpaka n'owulira ng'oyagala kuwanika mikono gyo amakawo gaveemu boogedde nnyo mpaka n'owulira ng'oyagala awo wooli otundewo boogedde nnyo mpaka n'otuuka ng'oyagala n'abaana obaleke ogende obeere wekka mu ddungu boogedde nnyo ate abasinga bakuwaayiriza ebigambo by'otomanyi ne babyogera naye bayibuli egamba leka bakolime awo oli togenda kuvaawo nga tolabye ekitiibwa kya Mukama awo oli togenda kuvaawo nga tolabye bulungi bwa Mukama togenda kuvaawo wooli mu nsonyi lwaki kubanga otya Katonda awo wooli togenda kuvaawo nga tozimbye ennyumba ekyo kyenkulagulako awo wooli wakati mu bantu abatakwagaliza wakati mu bantu abakunyooma togenda kuvaawo Katonda nga takoledde togenda kuvaawo nga tokoze embaga eyo togenda kuvaawo nga tofunye promotion togenda kuvaawo nga tofunye mulimu ogwo leka boogere naye ali Mukama mpa omukisa mambye leka boogere ne Mukama akuwa omukisa leka bakolime ne Mukama akumpeera omukisa leka Katonda akuweera omukisa wakati mu balabe bo ababagamba ogenda kufa ekyo ekirwadde ekigamba kigenda kutta ekyo emirimu egibadde gitandise okuseebengerera leka boogere ne Katonda waffe gwe tukkiriza basebo ne banyaba batugoberera basebo ne banyaba batuwuliriza njagala kusabitinga amagambe Katonda bw'aba akuwadde omukisa teyeebuuza kubayita abagenzi abakusinga Katonda bw'aba wakuwa promotion teyeebuuza ku manager wo teyeebuuza ku boosi wo lwaki Katonda bw'akikola akomandinga bukomandinzi leka boogere ne Katonda akuwa omukisa nga tuyingira essaawa olwaleero twagala kusabira omukisa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu kyenva nsabira buli muntu yenna omukazi n'omusajja ng'oli eyo nga waliwo abakugolokokerako abangensabye Katonda atuukiriza ekigambo kye leka abaswaze oyo yakugolokokerako oba yagolokoka misana n'akwogerako ebigambo oba yagolokoka kiro n'abaako byakola yagolokoka n'akologa abangeetota omwana wa Katonda mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda waffe agenda muswaza abanga agenda muswaza eyagolokokera ku makango leka aswale eyagolokokera ku mirimu gyo leka aswale eyagolokokera ku buweereza bwo leka aswale eyagolokokera ku bizinesi yo leka aswale eyagolokokera ku saluni yo Mukama amuswaza buli kyokola kyonna nga waliwo abakigolokokerako waliwo bensabira nga gwe buli kyokola wabeerawo abakigolokokerako nga bubeere buweereza waliwo abugolokokerako buli kyokwatako waliwo akigolokokerako naye Katonda nga bwali omulamu olwaleero luno mulanca weeno Katonda leka abaswaze leka bakwatibwe ensonyi kabakwasa ensonyi abange kabaswaze Katonda waffe mwesigwa Katonda waffe talemwa Katonda waffe ye mulwanyi wayogera n'okutuukiriza atuukiriza bonna nga bamaze okukolima nsabye Katonda leka kuwa omukisa nga bakolimira bewamu nga bagamba togenda kufumbirwa nga bakolimira nga bagamba tobeere bulungi nga bakolimira nga bagamba togaggawali nga bakolimira nga bagamba ogenda kufa kootu nga bakolimira nga bagamba ogenda kuzunga busunzi waliwo gwenjogera naye nga gwe bakolimira nga bagamba ogenda kuzunga busunzi ne wenjogerera kati wetusabira kati ebintu bibadde bizibu ozunga busunzi obeere wano nomala n'ogenda wano obeere wano nomala n'ogenda wano naye nsabye Katonda nga bwali omulamu atandike kuwa mukisa olwaleero luno Katonda waffe akuwa buwimukisa waliwo gwenjogera naye nga gwe bakolimira newobeera ku mulimu abange weegoba bwegobi ofuna omulimu wegutandikira okubeera omulungi neweegoba nowulira nga weetamiddwa nsabye Katonda atereza ebintu byo Katonda nga bwali omulamu leka akole binene leka akole byamaanyi waliwo omukyala mpuliriza ogobeera n'ekyoyo ky'obusungu n'opulaninga okwetta n'opulaninga okunoba n'opulaninga okweyawula oyagala nnyo okubeera wekka ompuliriza
mpuliriza oyagala nnyo okubeera wekka ekyoyo ky'obusungu kikwata ne weeyawula n'owulira ng'oyagala kwetta naye nsabye Katonda omulamu ekyoyo ekyo leka kikuveeko leka kikute mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nsabidde emirimu gyo ogwo gwe basiranyiza emirimu nga bakolimira emirimu gyo ne bagisiranya bakolimira omukisa gwo ne bagusiranya olwaleero luno mu linnya lya Yesu ngisumuludde nsumuludde omukisa gwo nsumuludde emirimu gyo nsumuludde omukisa gwo nsumuludde n'emirimu gyo abange Katonda waffe leka akusanyuse mukyala gwandaba musajja gwandaba Katonda waffe leka akusanyuse ng'akolera ebirungi akusanyuse ng'akulakulanya akusanyuse ng'akusaba okuganja waliwo omuntu gwensabira ogwe obaddeko ekyoyo ekyokukyayibwa okukyawa buli ssaawa ne bwogenda okukola abange bakukyawa ne bwobeera nabo abange bakukyawa ne bwosula nabo mu nnyumba bakukyawa nsabye Katonda omulamu oyo akola byekisa akuggyeko ekyoyo ekyo ekya rejection abange rejection yeyegenda ekyoyo kya rejection abange kikuta ababadde bakomiridde nti ogenda kulemererwa tebagenda kukulaba waliwo gwensabira nga waliwo abewera nga bagamba gwe olina okulemererwa nga bagamba gwe olina okudda mu kyalo nga bagamba gwe olina okusirana nga bagamba gwe olina okuva waawo nga bagamba gwe togenda genda maaso naye ng'ebyo byonna bamaze okubyogera nsabye Katonda omulamu akumpeera omukisa leka Katonda waffe akumpeera omukisa akuwa ennyumba akuwa poloti akuwa obulamu obweyagaza akulaakulanye Mukama akuyimuse akuteke waggulu Mukama akuyimuse akuteke waggulu wali eyo oyagala tandika bizinesi naye otidde ogamba neeri nayitandika neegwa otidde weeraliikirira ogamba luli eri watandika bizinesi neegwa abange ekyoyo ekyo ekyokufiirizibwa nkikutula kati omwoyo gw'okufiirizibwa ngukutula ogw'obutasisulibwa ngukutula menya buli maanyi gonna ag'ekizikiza menya buli misimu egiva ku kika kyammwe gijja gikulondoola gijja gikusikambula gikuzza emabega abalala olootta ebirooto ng'ozzeeyo ku ssomero olootta ebirooto ng'oyambadde ka yunifoomu akakadde olootta ebirooto ng'ozzeeyo mu kyalo olootta ebirooto olootta ozze mu kyalo ate ng'oli mu kibuga oli mu kifo kirala olootta ozzeeyo mu kayumba k'ewammwe eri gye wakulira ekyo ekyoyo ekyo ekyagala okuzza emabega abange nkikutulako ekyoyo ekyo ekyagala okusiranya abange nkikutulako abalala oli awo oloota nga waliwo ebintu ebikozesa oloota musajja gw'empuliriza olina omwoyo gw'ofuna negujja ne gwegatta nawe negujja ne gukozesa naye ngukutula kati ngukutula ngumalamu amaanyi ngumenyamenya kati menyamenya ekizibu ekyo ekyo ekyoyo ky'obwavu ekyakwata famire yammwe buli akulaakulana kimala nekimuteeka wansi buli akulaakulana kimala nekimussa wansi nkimenya ekikutulira ddala nsumulula ekisa kya Katonda ekyekiwonya ekisa kya Katonda ekyekiyamba abange kikuwonye kikuyambe kati ekisa kya Katonda abange kiikyo kitambula kigaba omukisa waliwo bamalayika b'endaba omwoyo omutukuvu abange wuyayita akuwa omukisa ogwabadde yakolimirwa omwoyo wa Katonda wuyayita abange ayita akuwa omukisa ogwabadde yakolimirwa obaddeko ekikolimo omwoyo wa Katonda wuyayita akutaasa kati atereeza ebibyo aseeteeza ensozi ezibaddewo omwoyo wa Katonda wuyaziseeteeza ziseeteera kati abange ziseeteera aseeteeza ensozi zonna ayita kubanga agamba genda mu maaso go I shall go before you and level your mountains I shall go before you and level your mountains I shall go before you and fill your valley I shall go before you and make every crooked place straight bw'ati bw'ayogera omwoyo wa Katonda agenda kukulembera buli lusozi oli kuli maaso agenda kujjawo ensozi ezo bw'ayogera Mukama agenda kujjawo ensozi ezo buli kasozi konna akabadde mu bizinensi yo leka Mukama akaseeteeze buli kasozi konna akabadde mu makaago leka Katonda akaseeteeze buli kasozi konna akabadde mu byenfuna byo leka Mukama akaseeteeze buli kasozi konna akabadde kakulumbadde mu baana bo Katonda akaseeteeze buli kasozi konna nsabye Katonda omulamu akaseeteeze olwaleero ngambye akaseeteeze olwaleero Katonda aseeteeze ensozi ngambye Katonda aseeteeze ensozi akuseetereza olusozi olwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu ekyo ekirwadde ekikubadde mu musaayi nga kyefudde olusozi leka Katonda akiseeteeze mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nkusabidde olwaleero ndagira amaanyi ga sitaani ndagira amaanyi g'ekizikiza okutuuka olwaleero
ngambye okutuka olwaleero buli maanyi gonna ag'ekizigiza agabadde gakwata amaanyi gonna ag'ekizigiza agayingira mu nnyumba yo ne gasiba byokola nga byokola tebigenda mu maaso agamaanyi ga devo agasiba byokola nga buli byokola tebigenda mu maaso leero nga kutula leero nga malamu amaanyi era nangirira nti mu linnya lya Yesu lekwabeerewo ekisa ekikwegattako lekwabeerewo amafuta aga sipiidi agakwegattako nga buli kyokola kyonna nga kyanguwa okubeera nambye nga buli kyokola kyonna kyanguwa bwanguyi ekyo kyenkusabira mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu nkusabidde okuganja nkusabidde amafuta agaleeta sipiidi Katonda yanguyeko byokola eyo bizinesi gye watandika leka ekulire mu sipiidi ogwo omulimu gwe wafuna leka bapromotingire mu sipiidi Yes, eyo ranka gyoliko ngamba ranka gyoliko gyokolera nsabye Katonda bazikwongere ranka after ranka mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu si lw'amaanyi si lwa buyinza ne lwa mwoyo wa Katonda leka bakolime ne Katonda akuwa omukisa leka boogere ne Katonda akuteekateekera emmeeza wakati mu balabe bo ekyo kyenkusabidde ngamba olwaleero ekyo kyenkusabidde Katonda akuteekateekera emmeeza wakati mu balabe bo Katonda akwongereyongereko Katonda akukolera olwaleero Katonda akusesenseko ababadde bagamba eyennyumba newakubadde wagitandika tegenda kuggwa ani yakugamba Katonda bw'aba akuwadde omukisa bayibuli yo kyosoma yennyini yegamba tosobola kukolimira Katonda kyawadde mukisa Katonda kyeyatandika tewali asobola kiremesa kuggwa kati nange nangirira eyennyumba ye yagaana okuggwa leka Katonda aleeta obugabirize gwe leka Katonda aleeta obugabirize gwe right now olinga agamba nti Mukama nga siina mulimu Mukama nga siina source of income ennyumba eno egenda kuggwa etya wuliriza mwana wa Katonda ebitasoboka mu maaso g'abantu bisoboka mu maaso ga Katonda leka bisoboke ngambye leka bisoboke ngambye leka bisoboke ngambye leka bisoboke mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu leka bisoboke leka amafuta ga Katonda gakwegatteko olwaleero amafuta agakulaakulanya amafuta agakwongerako amafuta agaleeta ebyo ebikubadde ewala mu linnya lya Yesu nsabye Katonda abayambi bo bajje abateekeddwa okuyamba okuva mu bwavu leka bajje nga banguwa Katonda connecting ku bayambi bo ngambye leka Mukama Katonda connecting ku bayambi bo mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu leka Mukama Katonda connecting ku bayambi bo buli muntu yenna abadde ateekeddwa okuyamba ngambye buli muntu yenna abadde ateekeddwa okuyamba n'oyo abadde ateekeddwa okuwasa leka jje mbagirawo gw'obadde olina okufumbirwa leka jje mbagirawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu oyo abadde alina okuyamba ofuna omulimu ogwo gwe weetaaga leka omusisinkane supernaturally mu linnya lya Mukama waffe Yesu oyo abadde alina okuyamba okufuna kapito gwe weetaaga leka jje mbagirawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu oyo alina okuyamba ozaala abaana be weetaaga leka jje mbagirawo oyo abadde alina okuyamba leka abayambi bo banguwe nsabye Katonda omulamu ayanguyeko abayambi bo ngambye nsabye Katonda omulamu ayanguyeko abayambi bo ekyo kibadde kyakwata nga kikulemesa emirimu gyo ng'otuula okuba ku makyapaka kawungeezi nga tokutteyo ataso olwaleero ekyo kimalamu amaanyi ngambye olwaleero ekyo kimalamu amaanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu leka amaanyi ga Katonda gakwetoolole leka omukono gwa Katonda oguleetera ebitasoboka okusoboka gukwetoolole olwaleero ogenda kuzimba ogenda kwongerwako mu linnya lya Mukama waffe Yesu nkusabidde amafuta ga Katonda nkusabidde amaanyi ga Katonda nkusabidde Katonda akole enjawulo akweroboze ate akulinyisa eddaala waliwo omuntu ampuliriza ng'olina ebintu bikutuga ekiro bijja ne bikutuula mu bulago n'oba nga tokyasobola kussa n'oba nga tokyayogera kusobola nakwogera naye olwaleero ebyo mbikolimidde era mbikugobyeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu kugobyeko emyoyo gy'obwavu kugobyeko emyoyo gy'okusiraana kugobyeko emyoyo gy'ekidibo emyoyo gy'okuwayirizibwa emyoyo gya rejection egyo ngikugobyeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu leka amafuta ga Katonda leka amaanyi ga Katonda gakuwonye mu ddakiika eno ngamba gwampuliriza ng'oli mulwadde ndagira ekirwadde okuwona gwampuliriza ngambye gwampuliriza ng'oli mulwadde ndagira ekirwadde ekyokuwona leka kigendere ddala olwaleero leka amaanyi ga Katonda
gakuwonye ngambye amaanyi ga Katonda gakuwonye agagazukiza Lazaro kuva mu bafu agagazukiza muwala wa Yairo leka gakwegatteko olwaleero ngambye leka gakuwonye agagazukiza muwala wa Yairo leka gakumponyesa olwaleero twala amaanyi ga Katonda gakuwonya ngambye amaanyi ga Katonda gakuwonya gatwala olwaleero ngambye gatwala olwaleero waliwo amaanyi agakuwonya waliwo ekisa kya Katonda ekikuwonya waliwo omukono gwa Katonda ogukuwonya ngamba gwampuliriza amayembe gabadde gakunywa nga tolaba kikuluma ogenda mu ddwaliro tolabayo kikuluma naye labalaba Katonda akuwonya ngambye Katonda akuwonya ate amayembe ago ng'okya n'omuliro ebyo ebitege ebyo byokya n'omuliro bakusindikira ekiro ebikuba ku nnyumba yo nebikuba ne ku luggi leero mbigobaganya olwaleero mbyokya n'omuliro ebikuba ku nnyumba y'amayinja n'owulira ebintu nga bitambula mu nnyumba ebyo mbigobaganya era mbyokya n'omuliro mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu ekyo ekirwadde ky'omutwe gw'olutentezi ekirwadde ky'omusujja ogwo ogugenda ne gukomawo leero nkigobaganya mu linnya lya Mukama waffe Yesu buli kirwadde ekyakwataakinga in form of witchcraft leero nekyo nkigobaganya mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu ekyo ekirwadde ky'amagumba leero nkigobaganya ekyo ekirwadde ky'omusaayi leero nkiwonya ngambye kiwone mu linnya lya Yesu bayibuli egamba tunaawonyanga abalwadde mu linnya lya Mukama waffe Yesu oyo gwe tuweereza kati naawe nkulagira wonyezebwa olwaleero walina ekirwadde ky'amagumba naawe nkulagira owone mu linnya lya Yesu in fact wali wampuliriza obadde osibye n'ebibyo ng'ogenda kunoba ne before you go first think this Katonda asobola ngambye Katonda asobola okukyusa embeera eyo asobola okukyusa omuntu oyo Katonda tewali kimulema osabye n'otuuka w'ogamba Mukama nsabye ekimala naye wuliriza mwana wa Katonda do not say never ngambye do not say never Katonda akyasobola okukola ngambye Katonda akyasobola okukola ngambye mwana wa Katonda akyasobola okukola Katonda oyo atema ekkubo awatali kkubo akyasobola okukola leka kukolera olwaleero leka akusanyuse leka akusesenseko leka bakolime ne Mukama gwempa omukisa ngambye leka bakolime ne Mukama taata gwempa omukisa leka boogere ne Mukama taata gwempa omukisa Mukama mu linnya lya Yesu leka bakolime ne Mukama taata mpa omukisa leka bakolime taata ne gwempa omukisa leka boogere ne Mukama taata mpa omukisa leka boogere Mukama naye mpa omukisa Mukama mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ogwo abaddeko ekikolimu ng'oliko okusekererwa nga buli omu akujerega nga buli omu akuvuma tusabye Katonda waffe akuwa omukisa awa omukisa abaana bo awa omukisa emirimu gyo awa omukisa byokola awa omukisa omwami wo waliwo atuwuliriza nga gwe omwami wo talina mukisa bamugoba buli ssawa ku mulimu ne wanoonya emirimu tagifuna abange tumusabidde nti kuguna omulundi gwokka Katonda waffe leka amuwa omukisa afune omulimu tagenda kuddamu kugobebwa nti bayibuli egamba nti tunaabeeranga waggulu wokka so si wansi abange nsabye Katonda ateeka omwami wo waggulu musajja gwogenda waggulu musajja gwampuliriza Katonda akuteeka waggulu ogwatulaba Katonda akuteeka waggulu tali kikolimo gy'oli tali ddogo gy'oli ligenda kuddamu kuteeka wansi tali kulemererwa nsabidde buli mwana wenna addayo ku ssomero ng'olina abaana baddayo ku ssomero tomanyi school fees abange gye zigenda kuva tusabye Katonda omulamu aleete school fees awa abaana b'amagezi mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda akulinnyisa eddaala Katonda akuwa omukisa Katonda akuwa effeeva ngassa emikono gyange olwaleero n'egy'omusumba Brenda nga tuli wano ku Righteous of God International Ministries mu kibuga ky'emukono nga tukusabira ngambye nga tukusabira leka Katonda agulewo ekkubo eryo Katonda agulewo oluggi Katonda akuwa effeeva eyo gye yeeweetaaga Katonda aleete omuguzi gw'obadde osabira Katonda aleete connection yeeyo Katonda aleete promotion yeeyo Katonda akuwonya ekirwadde ekyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu amen Mukama tukweyanziza Mukama twagala okugulumiza kubanga byonna bisoboka eri oyo akkiriza era Mukama na kino kisobose tewali kyotasobola kukola taata tewali kyotasobola kukola era na kino okikoze abantu b'obawonyeza abantu b'obayambye Yesu mulwaki tugamba tukuddiza ekitiibwa n'ettendo mu linnya lya Mukama waffe Yesu
abaana ba katonda balekane bagambe nti amiina. Mukama waffe yeebazibwe. Nga tutuuka ku ntikko Musumba Brenda wamu nange twagala kuwa omukisa ogwetwalira Kristo Yesu okubeera omulokozi w'obulamu bwo. This is the best gift of all times. Guno gwe mukwano ogusinga emikwano gyonna, nti omuntu asobola okuwaayo obulamu bwe ku lwa mukwano gwe. Kristo yawaayo obulamu bwe ku lulwo osobola omukkiriza, era bonna abamukkiriza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Omukkiriza ng'oyatula ebigambo bino, gamba nti ayi Yesu, olwaleero kuwadde omutima gwange, oyingire mu nze, onsaasire ebibi, osangule amanya gange okuva mu kitabo ky'okufa, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Okuva n'olwaleero nzikiriza n'omutima gwange, era njatudde n'akamwa kange, Kristo Yesu ye Mukama era ndokose. Weebale nnyo Yesu okunsaasira ebibi n'olw'okundokola. Amiina. Kati wawozemu essaala eyo olokose. Ate mwana wa Katonda njagala kujjukiza Musumba Brenda tujjukiza ku programu z'ekyalo. Abali abatuwuliriza era abatulaba oyagala okusabirako okujja okusabako naffe abali ku Dunamis FM nammwe abali ku Online Church buli lwakubiri na buli lwakusatu tubeera ne counseling zaffe zitandika ku makya. Oyagala kwogerako na Musumba Binayisa, oyagala kwogerako na Musumba Brenda, jangu ku lwokusatu n'olwokubiri zitandika ku makya. Bw'otuuka nga tukusabira ng'ogenda zigwa saa 11. Kati ate ku lwokuna tubeera ne Jesus Clinic, tubeera n'eddwaliro lya Yesu ng'olina ekintu ekyagana kirete mu ddwaliro lya Yesu, nga waliwo ebikusumbuwa birete mu ddwaliro lya Yesu. Ku lwokuna ku saa 8 paka ku saa 11 jangu mu ddwaliro lya Yesu. Ate ku Sande tubeera ne service 2 esooka etandika ssaawa 2 paka ku ssaawa 4. Jjukira abantu batugambye 7 abantu 7 tojja na mwana jangu ne maskiyo. Omwana teweza myaka 18 nawe tojja na mwana jangu ng'olina maskiyo. Ate service endala esembayo etandika ssaawa 4 paka ssaawa 7. Banaye tubaagala nnyo. Gwajja alina omwana nga wakusabira gwe jangu osabe omwana ojja kugenda tujja kuwulira ekyokukola ogenda omusabire naye ajja kuba bulungi. Zino ze namba zaffe ez'essimu 0773 10 37 93 oba 0756 76 54 31. Sobola otukubirako enamba zaffe ezo Musumba Brenda n'Omusumba Binayisa ebazikwata. Era twagala nnyo okuwulira okuva gy'oli. Tusindikire ku text message. Naawe wali ku Facebook live oba YouTube live, tusindikire ku private message. Tujja kuddamu era tujja kusabira ne Mukama n'akutuweera omukisa. Haleluya.